Mike Mukula Jr. yomu kubavuzi wa motoka z'Empaka abagenda okwetaba muza autocross challenge ez'omwaka guno ezigenda okubeerayo ku nkomerero ya sabbiiti eno. Ono gwe tusanze ng'atendekebwa agamba asuubira okuvuganya okubeera okw'amaanyi wabula agumiza abawagizi be nga bwagenda okuwangula empaka zino. We performed so well like that. Okulaba that twabadde mu third place overall. Nay, of course, where there is hard work, of course, results show. But at the more, a lot of hard work. Nay, to take a more time, nay, to sum up motoka, nay, to get up to be just of wearing at many motokas. Empakaza autocross challenge, zigenda kutegekebwa mu district ye Mukono, en Namataba. Era abavuzi, abasoba makumi abiri, bebagenda okuzeetabamu. Daniel Bogere, ononga yomu kubategesi, abempakazi na agamba, amakubo. Bamaza kugayo yota bulungi era abawagizi basubira empaka ennyuvu. Tukubiriza abantu bonna abadde tubana bakumanya ku event eno beetegeke ku Sunday nga 12 June tubeere wane Mukono Namataba Nzuri Africa Resort tulabe nti twetabagana wamu n'abavuzi baffe batuwate omukolo mulungi. Kabo tutunuulira championship ya autocross tambula bulungi eno ye round eyokusatu. Nae round yokuwili yali postponed ku date empya edi organized by Mozak kakeni ya MP round yokusaka. Omuvuzi Mark Lubega yasemba yokuwangula empaka eza autocross challenge omwaka guno mu mwezi ogwokusatu nga zategekebwa kaliisizo.